Asiya ku mulembe gw'esibifu, mutegedde Asiya ku mulembe gwa Mama Fiina, mutegedde Asiya ku byetumukoledde. Naali ekamwokya neiba nga mugagga teyasobola kimukolera. Ngasi yayita buyisaawo n'asaba akawunga ne mukuba nti mulalu, neffe twamusembeza ne tumuza ku bbeere ne tumufuula omwana. Ku makya aŋŋamba, "Mami, Asiya olwadde." Sawa nga 4 anga n'ebijulidde tumutwala Mulago. Infact baamukubira batuuse Mulago. Ngenda okukebera Asiya ng'ekyenda kyayabise, kyabise ti Asiya agenda mu theatre, Asiya agenda mu theatre. Abasawo baga nti ekitono ennyo oba ekinene ennyo muteeke wano akakadde kabeere mu mbiriizi bwe kati. Bassebo ne bannyabo, nalwawo okuweereza akakadde kuba naye nina nga ndi wala nga ate ndi busy. Naddamu okubira SB4 okumuga nti basonzeewo nga tewali wadde emitwe. Kale lekeraawo, Mama Fiina. Njagala okusooka okwebaza nti weebala omutima omuyambi, weebala omutima omudduukirize, era Mukama Katonda akuddizeewo. Weebale kuwuliranga nduulu. Naye Yasi ayinza okuba abadde wa mukisa ng'akumanyi ng'osobola omumusondera, naye olowooza bantu bameka abalina omukisa ng'ogwasiya nti basobola okukubira Mama Fiina essimu n'aweereza akakadde? Bantu bameka abafa olw'okuba tebalina connections? Nze nandirowoozezza nti ekikulu si kyakusonderanga bantu, kuba Bannayuganda ab'ebizibu tuli bangi, ffe tusinga. Ne bwokeera ng'ogenda ogabira bantu sekinnoomu ssente, Mama Fiina, oli munaku nnyo bw'ogeraageranya ku population y'abantu abali obubi mu Uganda. Tebasobola kubeera satisfied with your money. Mama Fiina, kyetwetaaga nga bwe wakwata essimu n'okubira Mwami Yoweri Kaguta Museveni ng'omwami wo bamukubye amasasi, yessimu y'emu gy'olina okukwata n'omukubira n'omugamba, "Lwaki abasawo emulago basasuza abantu ate ng'eddwaliro lya gavumenti? Eddwaliro erya gavumenti lituuka litya ku extent esasuza omuntu akakadde okujjanjabwa?" N'okola statement nti emulago nga basabye akakadde kalamba mu ddwaliro lya gavumenti, ate nga naawe otembeeta gavumenti. Ekikulu kya byonna si kyakutusondera. Ekikulu kya byonna kwe kutereeza system nga n'omwavu oba n'omuntu atalina connections asobola okwakisesinga obujjanjabi mu ddwaliro lya gavumenti. Asiya ayinza okuba yabadde wa mukisa nga gwe akumanyi naggagga wa kuno, ayinza okuba yabadde wa mukisa ng'amanyi SB4, naye munnange Bannayuganda bangi ate abatalina mukisa ogwo. Bo bafe nga embwa, bo bafe nga tebakwatiddwako. Kale Yasiya mwaweerezaayo ssente, at least naafa nga tatomye nti kubabadde kale batandise omujjanjabako. Naye waliwo abantu emulagaawo abafa nga tebafudde bulwadde, naye nga bafudde bulumi, baganye obbakolako, obulumi ne bumutta. Oba osanga nga baali mujjanjabi esinga bamwanguyidde ne bataasa obulamu, naye ng'ekyamazima mpaawo n'omu ayamba ku basawo. Amalwaliro gafuuka ag'okusasula aga gavumenti, gabeeko ag'okusasula nti olaba dokitawo nga bw'ogenda mu restaurant n'olya emmere, naye ng'olinamu akuservinga obulungi ng'omunyigayo kantu. Naye akakadde kalamba mu ddwaliro erya gavumenti, lwaki tokwata simu n'okubira mukama wo Museveni simu direct n'omugamba nti nedda, abasawo emulaga eddwaliro baalifuula lyakusasulira, lyafuuka ddi erya private? Akakadde kalamba mu ddwaliro lya gavumenti ku ddiiru ki? Gwe wennyini wakoze statement nti babadde baganye n'okumukolako, naye nga tunuulira Asiya bw'abadde afaanana, mukyala wattu n'obwa Asiya bwe. Omusawo okugaana okukola ku muntu afaanana nga Asiya olwokuba oyagala nusu kakadde, oyagala kakadde kalamba aka Uganda. Tulina kutereeza Mulago, tolina kutufuula bamasiikini. Weewaawo si kibi kyokola ekyokugaba, naye ffenna tetukumanyi, Uganda yonna tekumanyi, abekapcola tebakumanyi, ab'ennimula tebakumanyi, ab'esebei tebakumanyi, ab'elango tebakumanyi, ab'omwakyoli tebakumanyi. Abakumanyi beba abatono ennyo, ab'olubatu abalinga kadooti bwe kati. Wano ewaffe mu Buganda, so nga buli Munnayuganda yaleetaze okufuna ebyobujjanjabi ebirungi, yaleetaze okufuna ebyobujjanjabi ebyamangu. Ebyo olina okwogerako ne mukamawo, situkuumiranga mu nsawo zo, kubanga ne bwotukuumira mu nsawo zo tosobola tumalawo. Even ne wano mu Buganda region, even ne wano mu Buganda region tosobola tuwa n'otumalayo. Kakati tutereeze butereeza system, si kufuuka bamasiikiini. Naffe tukooyo okutawaanya oba osanga, kubanga wuuyo otandise n'okulangira, wuuyo otandise n'okwogera ebitajjansa omuntu n'empaayo, nenyamba neneiba ekamokya, teyawaddeyo n'ebirala n'ebyo. Toddamu tulangira, si gwe alina otulabirira. Tusasula omusolo, batukama omusolo mungi. Kakati kyekiseera omusolo ogwo gugule ebikozesebwa mu malwaliro ga gavumenti, gusasule bulungi abasawo, abasawo basobole otutukolako mangu mangu. Mama Fiina, otera okugamba nti olwanirira eddembe ly'obuntu. Asiya wabadde omumanyi, era Asiya mukwano gwo. Nga tonnakwata musawo yabasabye kakadde mu ddwaliro lya gavumenti nga toyina connection, muweeyo kale wa mukama wo Museveni, muweeyo ewa mukama wo Museveni. Omusawo osaba otya kakadde ku mulwadde, abeeko omulwadde, naye omulwadde nga Asiya, naawe nokawayo? Mama Fiina, lwaki tewaterezezza butereeza ddwaliro n'omuloope wa mukama wo Museveni nti babano basija ku balwadde sente zibeeko obusente sente, naye akakadde kalamba? Kakati oli wano okolima, fe twaleeta Asiya. Bannange, ffe twaleeta Asiya, mwenanga mumusudde. Bannange, Asiya nempaayo akakadde ne tuwaayo zino ne muzza ku bbeere mabeere kyago, mu kifo ky'okulangiranga Bannayuganda nga beemulugunyizaako. Tutereeze system, naffe tulekerawo okufuukiranga olukokobe. Naye buli lwolaba essimu y'omuntu ne weekanga kyate oba ono agenda kukaaba kizibu ki? Amasimu g'abantu agamu tokyagakwata na hello, ogakwata obuuza mutawaana ki, because omanyi buli akubira aba yagala kukulebeka. Naawe nkulaba otandise okwenyiwa. Kyekiseera tutereeze butereeza system, buli mulwadde asobole okwakisesinga ngaobujjanjabi, kubanga omusolo Bannayuganda tuguwa n'omwana nga yaka to be conceived mu lubuto lwa nnyina, nga yakabeera conceived. Lwofunisizza omukazi olubuto oba lwomukutuliddemu omusota ng'omwana akyali kisaayisayi nga tannatonda, atandika okuwa omusolo, nti atandika nnyina okulya obuyembe n'azaalibwa naawe omusolo. Omusolo Museveni gwatuggyako mungi, gutumala bumazi okwejjanjaba. Tetwagala tutambuliranga mu nsawo zo. Naffe tukoye okufuukira olukokobe, naffe tukukoye okutulangiranga. Maama Fiina, kyekiseera twekolere ku nsonga zaffe nga tuyita mu musolo gwaffe. Lwaki omusawo temwamuwaddeyo? Lwaki omusawo temwamulipootinze nti wuuna asaba kakadde kalamba mu ddwaliro lya gavumenti? Kaba kakadde kalamba, naye nga takasaba Asiya. Asiya ki gwosaba kakadde akalamba? Naye bwe wakwata essimu, wakubira mukama wa ssimu, "Hello muzeeyi, omwami wange bamukubye amasasi." Lwaki tewamukubidde essimu essimu yemu? Kyabasawo basaba abantu ssente emulago, nasi agenda kufa, bali mumusaba ssente. Muzeeyi, tereza emulago. Olowooza tulina tutambuliranga mu nsawo zo? Olowooza tulina kubeeranga bamasiikiini, tubeeko bamasiikiini, naye ngaotulekeddewo omuwaata ogwemulugunya nti wano nga tekyatambudde bulungi, ate ojja n'otulangira bulangizi olw'okuba wayola, olw'okuba wayamba. Sigambye nti kyokola kikyamu, kyokola kirungi, kubanga oli omu mu batono, naye togenda kusobola kumalawo bizibu byaffe. Uganda nnene nnyo okusinga awo wogimanyidde oba baba bakumanyi. Asi abadde wa mukisa nti ye abadde akumanyi, wabadde osobola okuleeta ez'amangu oba okusonda. Naye teebereza Bannayuganda bameka olowooza ababadde awo nga tebafunye bujjanjabi olw'okuba munnange bo tebaliikayo sira, tebaliiko mumanye, tebaliiko asindise. Ebyo tulina okutereeza. Fe tukooyo otutambulira mu nsawo zo, era tetwagala nga buyambi bwo, kubanga tuwa omusolo nga Bannayuganda. Ekirala wagambye SB4 gyeyajja omwana oyo, naye mu SB4 aginye omwana oyo. Mwogera ku SB4. SB4, njagala okusooka okwebaza, weebale kufuula Asiya kyabadde, weebale kumuteekako toffaali. Oba osanga naffe twali badde tetukumanyi, naye ate siyinza kwebaza kukola mulimo gwo. Toyinza kunnangira ng'okoze omulimu gwo. Taata bwakeera n'aweerera abaana, buvunaanyizibwa bwe. Oba toyinza kugamba mukazi musajja nenkeera neŋŋenda nenkola, oba ogenze kukola mulimu gwo ogukusasuza. Asiya abadde mulimu gwa SB4. Asiya abadde property ya SB4, nga SB4 kimuvunaanyizibwako oba kimukakatako okukuuma omulimu gwe, okukuuma property ye. Mwe mugamba nti atwaganya osonda, mwena ne mugaana osonda. SB4 singa tukeera ne tubalabala views zafunye mu Asiya okuva lwe yamuleeta ne tuziconvertinga into money, gwolowooza akakola mu Asiya sente mmeka? Kakadde nga kabula katya, nga ne vidiyo kamera gye mwatutte mu intensive care unit, vidiyo zabadde bbiri, emu yakalaba abantu 701,000, eyokubiri yakalaba abantu 402,000. Ezo tezakoze sente, ezo tezakoze sente. Gwolowooza ku SB4 n'Asiya ani abanja munne? SB4 n'Asiya ani abanja munne? Ddala Asiya abadde level yakusondera. Asiya teribadde linnya bunnya, ebadde brand ekoze sente, ekoledde abantu sente. Weewaawo n'abantu abo balina kye bagigasseeko, kuba yamuzimbirayo akayumba era mwebaza, amuliisizza ku bitaputafu. Naye ku ssente zamukoledde yabadde alina okulwana ennyo Asiya abeere mulamu, kubanga SB4 yabadde asinga okwetaaga Asiya. SB4 brand, I mean, Asiya ebadde brand etakyali yakusonderwa. Asiya abadde takyali wakusonderwa. Asiya ye kennyini zibadde ssente tine kamera gye mwamutunuzaamu okututegeezaako ng'ensi ti Asiya mulwadde. Ezo ssente, vidiyo emu eri 701,000, eyokubiri eri 402,000, ewamu gye 100,000 ejja vidiyo ya Asiya ng'ali mu intensive care unit. Ezo sente mmeka tuziconverting into dollars? Yagikozeemu sente mmeka? Ng'era ogamba nti Asiya abadde wakusondera. Asiya tabadde wakusondera. Asiya abadde mugagga nnyo, ng'erinnya lye gagga nnyo, ng'era ddene nnyo, lwakuba nti ate tukizudde late nti ye abadde mwavu nnyo to the extent nti Asiya abadde nawakusondera busonderwa ng'alwadde. SB4 kyonna kye yakoze ekyokuddusa Asiya mu ddwaliro, nsobola okumwebaza, naye ate sirina era kumwebaza. Yabadde addusayo bizinensi ye, yabadde atwala bizinensi ye. Guli mulimu gwa SB4. SB4 senga atuuka n'akubalira nusu ku nusu jajje mu content wa Asiya, olowooza amukozeemu sente mmeka? So leka tulangiramu, tetwasonze. Leka kulangira sirane neiba ekamoca teyasonze, sirane gundi teyasonze. Aa, Asiya tabadde wakusondera. Ffenna tubadde tumanyi nti Asiya ali well off, nga tulaba byakola bitambula nnyo. Olulala bamutwala ne bamukubisa embaga, olowooza waaliwo sente mmeka embaga gye babakubisa ne Charles? Olwo lwamagomesi n'ebitengi simanya n'amakanzu, mwamugjako sente mmeka? Era Asiya negundi yafunako sente mmeka ne Charles? Charles alina ennyumba ye, akakola sente mmeka? Oba mulinda naye alwale tusonde? Sigambye nti kyemukola kibi okutulaga abantu abo, kyamaanyi nnyo, naye abantu abo bizinensi zammwe oba bizinensi zibadde bizinensi z'SB4. Alina okulabirira obulungi bizinensi ye. Fe waffe mukyalo twalina ente Lugaaju ng'eri yava amatama ku bbuura, naye ente eri buli weyalwalangako nga jjajja yeekejja, kubanga guli mulimo gwe. Kakati ne Asiya ebadde ente ya SB4, kyabadde kimukakatako, lwakuba ekyankubya encuku nti Asiya basondasonda nusu kakadde kakumujjanjaba. Asiya kabeeko okusonda akakadde nti kakumufunira oba ngoye biki bino ebyokwejjalabya, naye obujjanjabi Asiya wakusondera. Gwe kyogamba SB4 teyabadde nakakadde kamu kakuteeka mu Asiya, oba oluvannyuma lw'okumuteeka mu intensive care unit n'alaba nga vidiyo etandise okutambula, lwaki teyagambye nti ono content yenna agende ku bujjanjabi bwa Asiya? Muli wano kakati essaawa eno mufuusa ekiiso kya mbuzi ekyekerera omusazi ate nekitunuulira omubaazi. Temufuuka kiso kya mbuzi. Mukkirize abantu bwe baba beemulugunyizaako nti naye Asiya atuuka atya okulwala ebbanga eryo? Ku ssaawa esembayo lwatwalibwa mu ddwaliro, mwe mwatutegeezaako nti bulijjo mulwadde oba mwagatusuddeko busuuzi? Mwatutegeezaako bifo kuba Asiya talwalidde lunaku lumu. Essaawa eno Charles mulwadde, akaaba ekirwadde kyekimu, alumizibwa mu lubuto. Temunnatugamba nti oba tutandika osondera Charles, wabula mulinda ku ssaawa eyakazigizigi nga n'obudde bw'omusala tegunnatuuka mutugambe, ah, naye lwomugize banaye tugirege. Aa, okugema kusinga okuwonya. Njagala kikome ku Asiya. Kakati ye Charles twalitandiseeko nga budde bukyali okumusondera sonderako, nga nawe Maama Fiina bw'okola ogugwo gw'okutereeza Mulago, tugende otutwalayo Charles nga Mulago eteredde. Otherwise tetulinda lumbe kuyeba nnyo oba mulwadde kuyeba nnyo. Tulyoke tulowooze ku kyokumutwala mu ddwaliro oba ekyokumuddusa mu ddwaliro, tukikole ng'obudde bukyali. Otherwise bwe tumutwala ku ssaawa esembayo, tujjera kudda mu byakukolima ne tubagamba musondere Charles, ne muganda ye ne muganda. Mbadde njagala muteekewo ennamba, tutandike osondera Charles mpola mpola, mukulu SB4. Naye ng'ate naawe bw'oddayo mu content wa Charles ne Asia, akoze ssente mmeka? Ente emu efudde, eno gitaakirize. Kozesa ku ssente ze bakukoledde, tutaakirize ono akyali omulamu. Otherwise nkwebaza olw'okulwana kwe walwanyi ku bulamu bwa Asia. Mukama Katonda akuddizeemu musera, era mmusaba akugaggawaze. Naye Maama Fiina, nkwebaza, webale okubeera omujunyi, naye si ggwe alina otujuna nga tetulina tutambuliranga mu nsawo zo nga tuwa omusolo. Leka gavumenti eteeke eddagala mu ddwaliro, emalwaliro kaleme kuba gakusasulira, abasawo basasulwenga bulungi. Nze Yekolera Itongwa.